ku TV ngavuma President Museveni munai father webali omukulembeze wegwango omulamba bwavaayo navuma abamuwakanya wabamuvuganya nti abalo batyagula nyo nalebo basiru. It is the final channel, Be in the Know. Olunako olwalero katutandikire wano. Kathe kusasira. Avudeyo nakola ka video nga yanukula father. Father eyavudde kawo ndoza mwala bye story yo naji bakoledde. Father, bafather bali babiri. Bafather bano bavudeyo ne bagamba, ndi wadde Bobi Wine anayitibwa omuyaga, anayitibwa omusiru, anayitibwa buli kibi kye basobola okumuyita, bo bali naye. Bulijjo mu Uganda mbamu okulonda. Naye sirabanga ko kulonda. Mu butuufu sirabanga ko kulonda. Kutusa banadini kuyingiramu. Banadini bayingiramu bintu ne bagamba nafe katuogere. Ekyo kikulaga ki? Kikulaga either scientific campaign eno etuse wenyumira obembera asenyiga omukambwe eno yokubeere waka. Yesinza okubeera nga buli muntu o concentration yeyo na yajiteka ku byobufuzi. Bafaza bano nabakuwadde naye ngenda bakuongera kansoke nkuwe omukyala Kathe kusasira. Yagambye toberanga enkoko ensiru. Nze ng'omwangu wadde yakigambye bannayuganda yabadde agezaako gamba anti faza tobere enkoko ensiru. Gye bagulira negenda wabweru. Naye okay simanyi nyinza okubaza saabitegedde gwayinza okumbuliro baabitegedde. Naye sebo onenya faza. Nuna niko gamba wana Uganda ti mba ange nko kensiru. Nse ndo wozo. Vati dabuti kugamba father tobe ila nko kensiru. Anyway, kambi kue. Nana vyo father omu ku TV. Ngavuma President Museveni. Munai father webali. Chane unye siza. Nade uwene yebaka. Na yochi manyi. Ntesibu etaba anguka. Nama gandula toga ambala. Okusome sate kubayo. Okusamya tekubayo, okusoma tekubayo, n'okukula tekubayo. Nayo manye yajjawo ebintu ebyo. Oba alese ebintu ebyo kuba nti oddembe weriri, President Yoweri Kaguta Museveni. Mbasaba n'ayigwanda bannange, muleme kubeeranga enkoko ensiru. Mubeerenga enkoko engezi. Kubanga mu Uganda twagala ddembe. Wadde obwavu bungi. Na yedembe weriri. Okera kumacha, ne webaka. Bana Uganda, inakuzo mwezi nga kumina nyamba saba. Kera kumacha, ogondero nde President Yoweri Kaguta Museveni, okume dembe liyo. Sechua iyo future, tewera bia. Yoyo, omuchala Kathe kusasira. Kati wano, wewali obuzibu. Mudemokrasi, bakiriza omuntu. Okubera no opinion ye. Final channel tukwa gamba antino no opinion is matter. Opinion yomuntu temufula musiru. Opinion yomuntu temufula musiru. Omuntu soko manye. Ensonga ye mutade ku opposite direction kuotari. Ensonga chi. Chofula ba. Bagamba nti awagira Bobi Wine basiru. Then Uganda ndowoza. Abasiru ba. Kubanga yetu batu la mama ulide. Kampeni tulabanga Bobi Wine abamugoberera bangi ndani sano okwekengera abana Uganda mulabika muli basiru. Adnai tulonda lwakuna kankwe father ikivundu tani muntu akiriza kufira muntu we kutoa muliro Uganda sawe zino yakutoa muki omukulembeze wegwango omulamba bwavaayo navuma abamuwakanya wabamuvuganya nti abalo batyagula nyo nalebo basiru ndoza naye bwali gumu yavayo natugamba aliteekateeka akalulu nga COVID yona akyali mu ggwanga letutuuka mu gw'omukaaga mu gw'omusanvu nga COVID akyali mu ggwanga aliba mulalu kunze naye ali mulalu. Bino byonna mbyogera lw'abantu waffe abagenze batufaako njagala okubategeeza bemulabako be batono bemuwulirako be batono abantu baffe bafa nze ono sigwe mbadde nina okuziika olwaleero nina abafu bana
na yone chindese mulina kaka kwate kanene nenga no nino gende buwenda chemba gamba tuleke kwe kwa sanyo COVID chitufu COVID jari era mambale masks sanitize netu fenyo nyone kubirala abantu bangi bafe njala bangi tebachafuna bujjanja bibumala gende mulago wano olabe olabe mvubuka omuyayimba naga chokensi nga tuyina omukulembeze alumirirwa abantu bakulembera ayina obakolerera n'amanyi abantu bange ngwa taate waka abaana bange banaalyaki alwadde mujjanjaba ntya bwanaaba wali bwati anaabeera atya musajja waffe ono atulumirirwa ate n'olumu mbeewuunya mmwe abamu yatwegaana dda yatugamba I'm not a servant to anyone. I'm a servant to kati abamu bakya agamba ajwadde omuki mugira mujiwa muyabeegaane dda bino byonna lwaki mbyogera lwa bulumi obw'abantu baffe abagenda abatandikoze eki abatandigenze mu byalo eno gye mbeera bangi bafana njala bw'ogenda okubaako ne byogula genda emulago wano namugyeyo mu kumugyayo bampadde olukalala oluliko olukalala lw'eddagala olina okukola ki abadde mu ddwaliro lyaki lya gavumenti gavumenti z'ebweru zaatuwa ssente era byonna byandibadde mu ssente ezo akwatiddwa COVID atwaliddwa mu ddwaliro gavumenti erina okumukola ki twala omuntu wo n'eddagala lino lyoba omukola ki omwavu wakufa ekisinga okunnuma abaavu mwe musinga okutiikiza ne Museveni talina bwe kali kajudde ebifaananyi by'omusajja n'otunuulira talina bwali agenda awoza kyekyo yatuwa obutulo twebaka kwebaka ki bakadde bange baganda bange mutegeere nti akadde ke tuli mu kazibu kakwebereramu kitaawo bwe bwana bataki akuwa kyayina kukuwa gwe ng'omwana otandika kweyiya na kweta kulira kaakati tulina ow'emyaka gyaffe atutegeera ayise mu kubonaabona najja n'alaba embeera bw'eri kati akikuttemu kyagulanyi tumuwe ajja tutegeera ajja tubeeramu tuve mbantu abatatutegeera bino byonna tubyogera si kukya wansi si kukya wa gavumenti naye services zaffe ze twandisuulidde muntu alina otulabirira tezivaayo bakadde baffe abo mbalaba bataata baganda baffe banyinaffe naye tebwali buki mubalabiraawo bambi emimwa gyasibwa ffe tulina obboogerera tubulwayo wiiki mmeka kaakati akalulu kokoogenda okusuula nga 14 mpozi nalwo baleke kulutuukiriza genda ng'omanyi kootiikinga ate totiikinga na masanyu mpolampola tokayisa mu bokisi muli wakati ti gw'omanyi faatha wuuyo kankwogere noono faatha abantu omu nga yazaala abaana 10 n'abalewerera n'abalabirira n'abambaza n'abasomesa naye olw'omulembe guno ogwa Museveni abaana 10 nga tebasobola kulabirira namwandu omu munoza abaana butaagala nze sandi egombye kuzimbira maama wange nyumba nungi ne taata wange sandi egombye kubaliisa bulungi sandi egombye kubambaza ne babeera bulungi
Ne government yeno yatufunyafunya dogongo na maguru ne mikono tuli yao tuli bazoro. Nena mwazadde mwagala tubere bazoro. Kimwa tuwerera ki? Abana bagera tuka bagambero wachi mwabaza. Kubaba bunyebunye ekimala. Berwana ko bagalo kwerwana ko mubayita bafujjo. Si bafujjo. Bagala kuchusa mbera. Na uwe ya galile kwa mbera. Ngane mwema ya gala kema veganga mucha atunde mwanye zini musente. Nga mucha atunde ama toke ne mwambala uli Krisimasi. Kati mkazi bakazi wa mekaba amba dorugoyo lupia kukrisimasi. Bakazi wa meka. Bakazi wa mekaba ako ze mviri kukrisimasi. Hamu vaina bigundi vya abwe no. Sima wa vita watia. Hagena na achoza amu na achani kawali enkera na achiba kumukua. Mchikuwa kumutwe kuhandi ya gade nao kugama angovera muwigie usima uwigie nkade esi uke pakazi bamekaba yamba denga tempia batu bamekaba yamba denga tempia batsadja bameka hida bajeja vibari yange nyama nevasale mbizi namba nevajiria nevakutre mbuto nezizimba nevasale mbuzi na yo nevajiria nete nevajie sonda. Netu wali ya kanyama kukulisi mansi ni kagwa mumu utamu. Na katinuwe zi gendo zi unyamu tezicha unya nyama. Mulembe gunu. Mulembe. Gwe mule medeko mulembe. Hawa gamandi. Kakati mwe mwini mkwagira Bobi Wine omu yae. Hatu na batu simbe mawega omu yae. Gwe mulunji yo chetu cha kwesiga. Oke disonga. Gwe malinama. Gwe mulu. Tani muyaye kola wango nao opondo senyo abantu okusimba mayiga gwe bayito wao gwe bayito muyaye yimununuzi nze ngala bile bintu mubasa te kubango muzimu gwa Sheikh Muzata au mule mirembe Sheikh oyo ye yali mu na dini e yavanga yo nayogera ku nsonga z'ebyo bufuzi ngate ye kwese muwadde nga kyaba yagala achogera kyaba tayagala nga chogera kati abasira mundoza Sheikh we yafa ne bafunamu okutya kati abakatuliki ne abarevurandi oba abakristu kati be bakuto mmuligo okwogera ensonga zaabwe ngayo baziwulira nze nno sikugamba ndi nono mutufu ono mukyamu neche manyi tuli mu time ya byabufuzi time ya byabufuzi weti webera okujja konti ku mulundi guno ebyobufuzi birinye kudala. Ulabo mchala kathe kusasira vayo na agamba temubere nkoke nsiru. Kumulu ndiguno, si ulide nyo nsonga anti tugenda bako lera chino, tugenda bako lera chino. Tu ulide basiru na bagala kujako dikiteta. Ze nsonga ze tu ulide. Akarulukali bituini, abasiru na abagamba we are removing a dikiteta. Kubanze ndaba, buli akampe ininga, avuma buvumi, ebintu bya kuvuma. Ebintu bya kufuma bya kuchuzinga kala nali nozeza anti anyway ndoza nobudde bwali butono but we needed time abantu boogere ku agenda yabwe ya Uganda ndinawe manga siri munabya abufuzo basiri involved in politics manye ndino musajjo oli ya promising ze kino nono ya promising ze kino mumwe na aba promising ze nonde ko gwempagira because nza I believe buli muntu akayanira Uganda sindi lwa kubata jagala. Buli muntu ajikaya ni lwa kubata jagala. Wadate. Era kumulundi guno. Wosinzo kulaba abantu. Abali na sente. Obaba wafunye mu sente. Gabali kusaidi emu. Ndoza akaluka noka abali na wo. Na abatalina. Obana abagambanti. 2026 simanyi wana abira. Na ye olaba 2021 buwati wabade. 2026. Ndabira dala yena abawangudde kangambe president Museveni awangudde alayidde ndoze kintu kya ino kusoka okubanga akola ekintu kya ino kusoka okubanga akola nga yakayingira mu office ekisanja kino in case ya awangudde ekizibu kya Uganda now I think it has been the peaceful transfer of power. Because we live on every day, we live on every day. Uganda, eriku step, jibagamba kati, ani adda muntebe, ndoza chechizibu kati, chitawanya Uganda, ani adda muntebe after President Museveni. Chufola ba obusungu bunji, okwe ya galiza kunji, obukambwe bunji,
Atenge yo question ni muntu omuya solo jisolvinga. President Museveni. Yeye kaso solo jisolvinga da question yeyo. Wada kaluru wekali. Ono kirize bivode mu kaluru. Because tulabye kense zimu ba president baba wangula ne regro commission ne rangira. Ne sebo na gamba akatiku kebyokulonda kanzibye. Kati eno answer esigadeli President Museveni. How do you solve? Who takes over after you? Could it be opposition? Could it be someone else in NRM? Awe wali ekizibu kya Uganda kye tulimu. Ekigenda okubeera nga 14 kwe kusalawo. Senga Bobi Wine awangula. President Museveni awanawaayo obuyinza. Senga President Museveni anawangula. Bobi Wine anakkiriza nti bampangudde. Era President Museveni waba awangudde. Agenda kijja agenda okukolera Uganda maaso. Nze ndowooza ti wali nnyo. Ekiriwo is to solve the question of who takes over after President Museveni. Because measures is onna ezali mu constitution, eziraga peaceful transfer of power, zagwawo. Ni wasigalawo akantu akali awo just David after 5 years we go into elections. Na ye, waliwe simu jena ulide ya Donald Trump, president wa America. Nga yega ila governor wa California, chusa mbuluru obo nsoro kuangule chisanje chidala. Oyono yali koli mitindie bisanja bibiri ya bagenzi. Obaba kwa agara, obate wako agara, bibe bisanja bibiri. Uganda tetulina limiti kubisanja. Tetulina limiti ku age limit. Kwa waliwo age limit, waliwo term limit, waliwo nachi. Usa bibe, yali mwe bibiri. Ebyali bisobola okutuyamba solvinga ekizibu kino eggwanga mweriri. Anyway, I want your opinion. Kukate kusasira ne kuba father bana. You got that again the story, njitadde kokuno. It is the final channel being there. No, I'm out.